amanya nzesegawa moleshit esawa ziri munana nechitundu tolekera kusawa chen chinyonye tebe tugenda chima mwanyi nafe yakute nyonya Egyptian Airlines ati mujimanye tuka kusawa mwenda chitundu era kwetucho twasaza una tugamba nti twagala obudde ogendo tusanga atuli mukubo zigendo kona mwenda abili na mutufu tutukide odala kuchisawe kati waneno tuingide entebe express tulukute tugenda banga tujikanja bula paka ntebe teri kusirisa kazibe sawa mmeka oba mmeka tuba tuina okutukayo mutufu okuchima mwanyina fe kuchisawe yuna yuna jari kale njagala mune gateko nga tolekera kuchisawe chenyonyi entebe okuchima mwanyina fe mwebale kulaba mwebale kugoberera wano ku lifestyle ku 0 7 0 chenda mukaga mukaga munana 5 2 kastoji itakono tugama anti lifestyle asega wa mwuri shiki nandi ya kate nange mubiki kusawe chenyonyi entebe kutofayo sawa mmekola mmeka metuja kuwera nga tutukayo bulungi Mchisera chineno tutuuse kwa ya pochi ntebe tugenda chima mtesi haula saa wandoza uimbala kusimu yange jiri saa mwenda nida chika 10 nyonyabadi ya kutuka kusawa mwenda nida chika habiji nga wachiraba kuchifana kari kakala vikenga tufumamu tugende tumusinkane wali kwa laivo nze segawa mwishu Mayuge, eyo district eri side zeye soga nga tuyinza molekerera. Wanonono twagenze bukolokolo paka mu district. Kati twasisinkanye ebintu bingi nnyo nga olaba twayise ku bridge ne rusinkana olufu ne rusinkana ebyewunyisa bingi nnyo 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 ddala. Kwa hivyo ya tao ya Uganda kwa hivyo kati cha chino chetu kwata? Wetu wanga tu yise wali kubambala yelo sila wetu yise yako kubambala yelo sila wala yelo kati ekisinga okuwesanyu n'okusanyusa omukyala bamwaniriza musanyu kuba yatukidde mu maka g'abazadde be Ni wamba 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 wamba
Naye alina polota ye, naye erima yuge, futi atano ku kikumi mu asatu.
Omuchara. Mwana wa kubiri. Hato inayomu mwana mkuru kuona. Yariyomu bubuka. Nga mkuru kuona. Ali Sudani.
Tanga kula dafuto. Nga waliwo mukuru asengako kuno. Yes sebo. Icyo cyakewe. Kitageze no wakubira. Oyo wakubira. Ne badirira abana. Banji. Mama yinyariwa. Mama ula. Sente zitukira ku mama we onambulira chakola enoli sente zitukira ku yambulira chakola nane ku gamba enyirye bakuzamu abana bo yesebo omutima mulungi tokola ba beyagaliza yesebo ina gamba to nyumba nizo okagisura mu naye yesebo kwazade banka okemba kekele yatu ali tumainti yali yamala no kulama ka twali je mutwara ekyo tanulu namba tanulu namba ngeyo na salamu ya matafali yako sigenda kusoka kukola ki kuzimba byange kansoke nkole ki nzimbire mwe okiraba era nafune tumwe yanza ne tukole ekyo kiyakachi yagala kati ayagala kudayo esewo okwasaganya iyo kati eno mukubala abalamu mwaka gumungo zeyo jabba ya wedde tugenda mwira chogamba ina tugamba kona uga kandi ku kantu akenja uloko obulamu boga makino kiroto cha nchina soka kutuka sina zingira bazadde bane kubala mbere au la tusanga yo ifo tutuba wahaga batya abantu bangi bajjajjayo banana yagenda wano we bali naye bafudde bakoze eki naye nga tumutegeeza ne tumugamba nti tujja kukubuulira naye guma Katonda bwatu bwaba yakola ki ateekateeka bebi obedda kuwesunga okulaba yano wuuno bebi tatabulamu tatabulamu wani oli otya oluganda lutegeere Ramusafu abantu. Ramusafu abakere mona aba iziza mama. Akaruru wajike musukurembeza.
kategeza ati okusanyuka amasanyu oteeka okulaga essanyu lyo akaluluke gakulembera kubanga awo ngenze kuwasa mukazi batakukubira ku mizira ndowooza ogamba nti ogamba mutufu tebambaze mu so eryo ssanyu kulaga essanyu lya muntu ya mama awola namba bbiri ono gwe mbagambye nti naye kati wali era eri y'abaana abaana ba bakola ki bagenda so bonna ne basalawo okugamba nti aa wano maama nze ekirabo kyekyo maama ekirabo kyekyo ne taata taata weebale kuuma nkolagana nga weeri mubantu kuba kintu kikulu nnyo kyekituufu kale hawula ndowooza leero nzaaba n'amwaniriza so jangu okakkaniraku wano kubanga ennyonyi mbutuufu lwakuba tetubakiddeyo bire ku bire ebyoasemukalu tutuuse mu disitulikiti ey'e Mayuge ekyalo kyo sinakitegeera bulungi kyalo ki kineene ewa jirijiri buki busu ok kansooke nkwanirize tusanyusa okulaba mu Uganda nango basanga myaka ebiri nga toliiwo nga siriiwo ndi kukyeyo ngoli kukyeyo kuli kayo obuddeyo obudde otuuse bwakiro bannange tutuuse mwenda nga wenakusindikire eya tikiti gyewalabyeko okay mu butuufu kulikayo kulikirayo ddala obuddeyo kati kaakati mweyo obadde mu ggwanga ki Saudi Arabia omazeeyo bbanga ki emyaka ebiri n'emyezi oba esatu contract wagiyisaamukko bansabayo nengiyisaamu mbeera ki eyaliwo eyakuleetera mu butuufu okugenda ku kyeyo embeera eyaliwo embeera eyaliwo eyandetera okujja ku kyeyo nti nali njagala samusa bazadde bange taata ne maama n'okubeera nga nsomesa baganda bange bingi olinayo batoobo nga bameka bawerako bawera taata namuwulidde abula mu kyahaji ekitiibwa era haji taata watuuka ludde meka sinakutuuka inaye akalombolombo nakatandikako awo kibeera kirungi nnyonyonyonyo ekwegamba kati bonna bonna babeera bagandawo baganda bange kati kaakati mu kugenda mu ggwanga erya Saudi wayitira mu kampani ki nayitira Freshmate muki Freshmate n'otuukayo wabigobako ng'oli eno Mayuge oba wali olinawo osinziira nali nsinziira wano nga wategeera otya nti wano okupi waliwo kampani etwala abantu ebwe nedda waliwo kuno omukyala abikolako agent yeyakonectinga eyankonectinga nga buli bwe batuyita tugenda buli bwe batuyita tugenda awo n'oja okwogenda omutabani yono yawaliwo faadi yono gwe waleka sooka ojje jangu wano eno wemuleka wa myaka emeko namuleka ali mu myaka nga oba ena gyali ena oli otya kati ono wa myaka mukaaga nyinga yafaanana nnyo asinga okufaanana ani maama taata nga alina ensonyi talina nsonyi naye lwakuba muli bapya kati taata yakukkiririzaamu okugenda taata yeyanteeka mu sente akasente bulijjo mwekali tekaliwo naye weeweeyo okoleki ŋŋende tulabe nti oba tuyinza okuva mu mbeera embi
Chitegeza tata yakwata akasindika ka passport byonna nateekamu ne ajati amira ajatembe ndate yabawoza yao nabaganze musoke muzije mu wanakange kamango neda kwa kama yachikola kubwerere ngo kuyamba yatumweyanza nnyo kubanga atuyambide abaana okay. Ne batujja mu mbeere mbi banji tu kuchalo kuno banji bajja mu mbeere mbi abatasima je bali na efe twasima okay nzikati nina abaana bana kati aula olunaku nga lutuuka ngo ino okusimbula okuva mu maka gano wava wano navira wano omwami yakitegeera ku omwami yakitegeera kuba buli omu yali bibye nedda nali sirina mwami budde obwo nengo omwana ye waali nga waali okay kale tetujja genda yennyo kati novira wane waka nogena nga mbutufu gwe kiroto kyo kya kusanyusa abazadde bo kati gwe wategeera otya nti mbutufu abazadde baneno kubazimbira ennyumba kye kikyusinga obasanyusa ekyo kyo buli muzadde kimusanyusa okay. Kuba kyava ku mutima gwange nze nalemererwa okuzimba nengamba kambazimbire ndizimba olukwanya okay. Kugamba ng'olaba emyaka gikyaliwo nga ate n'amaanyi gakyaliwo kyaseeyo ginafuna nga gyenna okukozesa mukadde ako kye kirabo kye wasalawo okuwa abazadde bo era nkyabawa kati ennyumba yiino levo kweri era gate n'abakugwa ekirabo kyaffe tugenda kukola tutya ekiggusa kuba ate okomyewo ngenda kuddayo ngenda mala wano emyezi ebiri nzire dadi anakkiriza taata kinakkirizibwa ekyo omwana okulabako emyezi ebiri atambwa agende I'm going to go to the house. Tata ayagala kuba aji edini yekulembera kuba lutuse kujisawe assalamu alaikum nengamba kye kiri waneno tata amaka ga dini ya kiislamu amaka ga waislamu ngonanga ngala tata wanatari swahaba tachama ah hey ne waba mugaga Yenga agamba nti omuwala mwenyini kyaba asazeewo kiba kyekyo bwati yateekateeka owulira we bakuwadde paasi bakusete kati ate muwala waffe wagamba ye akyusa eddiini adde eri olw'omusajja awo oyitawo bw'aba nga asusiza emyaka 18 aba waddembe eba yeesalirawo bannange bazadde bano webati bannange bakyaliyo n'akuleka n'agamba nti mbutuufu omwana wange abeere n'eddembe okukola kyayagala nanti omusiraamu n'atali musiraamu tewali ndawulo kati taata yatugamba oba ofunye omusajja oba musiraamu oba si musiraamu kasita aba omuleese waka yaba talina kuzibu okay. Ne kati tulaba n'abaana bangi nnyo ab'obuwala bagende ebweru n'olaba ng'abuzaabuzibwa abavubuka n'abanga basindikira ssente ne batuuka ekiseera ne bamubba gwekyo wakisimatuko otya nati ndi mugezi kuba mbirabye mbiraba awulira omwana mugezi begonza omugga begonza ntunula ndaba naye mbasobola bba wa ssente kuba we nali ngenda tewali eyampaako wadde n'ekikumi okay. Kwegamba baagala biwedde naye tubikolerera abo wali tewetaaga kumanya anyway ki kye wali olaba nti ogenda kusuba nnyo ng'ovudde e Uganda soka ombuulireko ndaba abantu bangi nnyo omwana waali abazadde weebali
nemere weri kiche wali waga omayi wali omuntu agamba bannangenze toke genda gasigenda lifuna kati gwo kusaidyo kiche wali ola bantu mbutufu ogenda kusuba nnyo ngovudde wanene nali genda kwegamba nali misinganya bazadde bange twali kirala naye namala lengo bannange naye wali okuze nali okuze naye mnango mwana takula nze nkyali mwana kwegamba ngouli oyagala kulaba ku maama era kula bakutata ere miezi jage ndanga no mutima gunuma omwana ange abana bange njagalo balaba naye namala nenguma era katuna guma tugola bakugambye ngenda kutaya oyogedde kutabana oyina yabalala nze ndabye wona kati nalina babiri naye kati nasikaza wagenera omu katonda bambi ya mwita okay kati ogenda omayitu egumya nnyo neera tewakaba mukawo okukaba nta ngogenda o period otambula ogenda ku kisaawe olinye nnyonyo buli woti otidde oje kati de toyagala esituke natya natya nge situka saati anaera umutima gweka anga mujukila webe situka kwe gambo ubera anga oba simanyi webe situka ate webeka abana abamu baisi wabubi ebyo wali wabiete kikira dari asos naguma ngosoka novuga mugogoro na ulile ngeri jechitambulamu no manyanti katibino mbiete kikede tedi chigenda kune mesa kati otuse kubutaka mwatu kila direct saudi kubutaka otuse saudi mwatu kila kwa ofisi ya baka mawaka ibatu sangu uliomu na atualo echisere echo toma nyiru walabu uluzungu lulu tegera chemanyi era ndu tegera aha kati mbutufu wali oba watandi kila kuchao baze enjale kuluma tomanyi butia nakola sign era sign zeza kola era na baba koze sa sign era wetutuka ku office era sign era kati era chisera chagenda nga buli omu ategera sign omuntu chakoze sa kati soko mbulile mu moment yao ukuva ku kisawe obo kuva ku office ukutuke waka bali beisa batya era chiche ali mu ndowoza yo nati nkugambia konto waliwe wena soke abo beyisiza ddala bubi nange nenzijayo obuza obubi ne bangoba osobola okugyayo obuza obubi watali wammwe nati oba olina obbalaga nti naawe oli muntu kati baali tebeyisa bulungi kwegamba naliwo nga ndabirira omukadde omukadde akuba ate omukadde aba n'amaanyi naawe okuba kali kirabika kaali kalwala kuba soka olindeko omukadde ng'ali myaka ng'emeka yali mukulu nnyo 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 nga bamusitula akoonenkaaga zigitamu zigitamu kati specifically nga gugoba kututa okulabirira kati nga baagala omukolera ekinaki nali mukyusa pampa pampa z'abaana bato waliwo nez'abakulu n'abakulu nabo babakyusa okay n'okumuliisa yali talyanga bamuteekamu n'akaseke nikati ate lwaki ogamba omuntu yali watombo ate yali akukuba oli yali ndowooza yalwala kirwadde kyakubanga nga tewali gwatakuba ne wabeera mwana muto ngaali ne wabeera abannansi abesaudi nabo ng'akuba ng'akuba ne ng'akuba kwegamba ne waba atudde awo ne weribataka ng'akuba bukubi leka naawe ate ttaka liba nina musango kyoddi kuba kirabika nti kati ndowooza obulwadde bwamusiriwaza bwe buki nzera alina bulwadde kingojjoko obwo obwokubiri nze segawa oyo ye muto waffe tusanyisa okulaba kati kaakati omukadde ng'oggyeko obulwadde okuba nti no bamuteekamu akapiira kyeyo bulwadde kyobulaba bwe yali ayina simanyi bulungi naye nga bamukyusanga akapiira kubanga era akajjayo kubanga mbeerawo nga mutunuulira obutakajjayo ng'omulimu gwo kukeera ku makya kutunulira bwoti mukadde obutafuna buzibu waliwo omuntu ateebaka nze nali seebaka nga lwawo ndabirira omukadde nga weebaka misana lwokka ekiro nga seebaka lunaku lulamba kati ye yali kyeyeebaka
yali tayeba kakuba era nga zo kuumuza ko nga bamusiba emikono gino nga bamusiba okay kubanga obutejjayo kaseke kubanga we batutta bagenji bulungi nyao siwe tenge nyao sega wa muri shidi na sifu sali kali kati kati nga batya okay nga bokadoyo nga rachi akapira abake sikamu nati yali tategeranga nawe olaba omwana omuto gwe bakazalanga naye watu wali nga yalwala tategera kati nga wabakuba akuba mpi akwata chaina na kuba chichi nga nkuba mpi oba omulongo sanga asoba nositu kali na amaanyi nga to omukadde omulwadde aba na amaanyi oli yali akuba nga tumusiba busibi oba omulongo so omukyusa pampa neeteeka asobola ogikusamba omukadde ate ngaoli mumuyamba nkuba nenda bamataala mu maaso nendako kati nga akusamba kuba kuba luyi okusamba n'okukuba byonna yali akubuli oli yali yalwala kirwadde kya nga yatategeera yali tategeera kati wali omusumulula neekutuka sawa yonna yali yeeyonoonera okay. Nga n'omukyusa sawa kyova nkugambye nti ekiro nali seebaka nga nina ozuukuka emirundi yoti esatu okubeera nga muteekamu amafuta akaseke omunywesa kati awo wakati awo olaba amataala luyiri yalukuba mu feesi mugongo wa yankuba mu maaso lwebaita olwokunaaza ne bannange bantu nga musiba obusungu kati awo amaze olukuba olabye amataala lwaki gwe twamukuba n'alaba omusana nali musuna nanti yali tayogera kati nange we nafuniranga chance awo ng'omusuna oba naye yabanga ategeera yali akubanga ategeera kati nange olwamusunanga ng'alekeraawo nga olumu wandaba atyango waliwo akatambi ketwalabaako omukadde nga omukyala oli amukuba wakalabako tebamufuje nakalaba oyo yali muzungu kati mbutuufu n'oli yali yeeyisa bw'atyo ate ono omukadde ye yali ategeera gwe tewamulabanga nga agamba oli nfuluma mu nyumba olw'embeera eriwo katusooke tuveewo omukadde oyo anti omuka gutugobye wali omukadde oyo omusuna womusuna aba takulaba abalaba naye aba tasobola kwonge kukuba tasobola kundooka anti yali tayogeranga kwegamba kati naye kiri kye yakola nga yabanga self defense yali ayagala bwagazi kunkuba kati kambuze gw'ono omusuna aba akoze eki anga naye ankubye ate akuba mu maaso gwo oli mu mulongoose eno naffe tusangayire kati kaakati awula ng'omusuna anti awo oba omwesasuza siwe kiri nati yali asusiza nnyo kati ng'oggyeko oluyi lwe yakuba n'olaba obutaala ki ekirala kyeyakola ng'oggyeko oluyi lwe yakuba n'olaba obutaala ki ekirala kyeyakola waawe ekyali kikunyiiza era yali akyabikolera ddala amataala wagalaba emirundi n'emirundi nedda nagalabako kyalumu mbuuza katiomukadde kulunaku olwo nanyiiga nnyo kuba yankuba nnyo nempulira obusungu nange nga ndinakumuddiza wali ogenda mumuddiza era namukuba nange kola olwo yakuba n'olaba amataala nanga nemukuba ng'olwo gwomukuba nawa kuyiga batukubanga bamanyi kuba kati oyogedde ku lupiira ye alina olupiira yenalina akaddye omukadde ate oba ogenda mukuba wana musuna mulongoose eyo kale okumbi lwali lutalo
anti buli lwo yangu banga ne mudizanga amale akaseranga tanziziza ngatankubye kugamba ngeddagala lyo mukadoyi ata yali ategeera kuba yali asobola otambulanga obo mukuteko naye wabaganya otambulanga oyina omusitula yali ategeera ebimu yali abikola nenga gwamanyi mwegali akasobola okusitula ku muntu kali kali kakadenga soro kasitula okay kugamba kali nga wetwe pimapima nga osobola okunsitulanga ne kali eri bote bokasitula nze sisobola kosetula toga omukadde yali ansi omukadde mukulu yali abba abeeranga mwana muto okay kati mbutufu omukadde oyo kye yakuletera okuva mu ekyo ekiyumba ekyasooka omukadde yayandetera okuvaamu ate ye bali bampisa bubi famire yali y'abantu bameka ate bantu bali mukaaga naye ng'akakazi takalina mpisa omukazi ye okuleka omukadde naye omukazi emmere gye baliddemu balya ne baleteekamu ebigumba ate ne bampambuuza endye nga sibirya ate kati oyogedde ku mukadde ng'yali akuba ate ogamba nti yali kale kaleko oli yali tategeera naye emmere nali kwegambeera sirya lindako alidde ekyennyanja asusoddemu amagumba kati ate gwe magumba oba ogenda ddyamu abantu beewe batulo balya okay bayiwa ku siniya ne batuula n'abaana ne balya ne bateeka okwo naye wano amaka g'okubiri ebyo tebabikola era nze nabigaana kati kaakati balya bakuliisa amagumba olemmere ani agifumbye emmere yaliwo eri naye nga bagula buguzi ngaze emmere eriwo nze sigirya nga tebagala ngifumbe njirye olwo bafumba bikiibyo baali bagula buguzi mu hotero okay nga baleeta naye nga kwoku bajeti toliiko gye baleseeko nga gyenina okulya waliwo olunaku olwakukereranga lubi mutuufu ng'enjala nabe baluma ne bagimalako era nkubuulire wali embeera yali si nungi kubanga bikubisa ebyo bagalambirye enkya n'ekyeggulo n'ekyemisana ate nze nali sibimanya ebintu byebyo waliwo abakozi abalala be wali nabo mu ennyumba waliwo gwe nasangawo lyamalawo wiiki emu agenda n'okulekawo bwomu kati ate emirimu gino emirala egye wakakulongoosa biki era nga nongoosa nga kwegamba biva ku bakadde biva ku mukadde gw'olina okulabirira ne bakuzza ate ku by'okulongoosa ebirala ate va ne ku mukadde nga wemba ntandise olongoosa wa ffumbiro ku makya ndimala ssaawa musanvu ffumbiro lyokka ng'oba okola ki anti mba n'akaliro nakatandiika ne bampita kola kino ate nga bantambulirako bo babeera wakati bakola buli kaseera tebakola babeerawo ne bakutuulira bakutambulirako olabe ekyokola bakutuma kino obagamba kamalirize kwegamba bagala nakukuba kati ago nali sigasobola era nguli naddade uganda nguli kyasakyusakyu kati kwegamba wakola otya okuva mu ekyo ekiyumba kudde wala wadde ku ofiisi saddayo ku ofiisi naye natandiikwa nange okukola emize emibi nga webangamba okukola sibikola tula nga sibikola webagamba kati longoosa wano nga nkwata kyenkwata nengenda neetuula nga sirongoosa ne banzizaayo kati awo nga ovaayo abo ng'obaleka akasendeko ogwo omwezi bakusasula bansasula era nabaleka mu ddwaliro n'omulwadde waabwe omukyala naye yamala n'afa yafaamu eyo piriyodi nabaleka mu ddwaliro ngaali mu mbeera mbi ng'obulwadde bweyongedde nga n'abasawo subi nga batandise n'okukaaba kati omukadde yeyali maama waabo banyini makaago yeyali kuba muwalawe yeyali amujjanjaba kati ekiyumba ovuddeyo ogenze mu kiyumba ekirala yo mwali famire y'abantu bameka famire mulimu kati babaddewo kandabe
tubaddewo bataano kubanga abamu bali bafumbirwa nga bajawuzi. Kati ng'omukozi oliwo omu? Ndiwo omu naye tewali mirimu. Tewali mirimu gye nkola ate omukazi mulungi talina buzibu. Tebikuli byakufumba kola biki? Nkantu kali awo neyakuyita anti jangu. Anti kati omugongo muluma lwaki oba tokamuwerera? Ani? Anti ogaye onewekabeera awo. Abasinga babikozesa naye mukama wange mulungi kyova olaba nkugambye ngenda kuddayo. Naye ekyokuddayo gw'olowooza banaakukkiriza okuddayo? Nasayininze. Kati mukama wo wasazeewo odde ogenda mmalawo wano ebbanga ki? Myezi ebiri. Era banga era wenzizizaako babadde bansindikire ne message naye mbadde sinagituma. Nga bakubuuza ki? Kati era okuva we navudde wali weyandesaawo jjukira n'atambudde nga ngendera ku ndagiriro paka. Be bakulese ku kisaawe? Kati gwe nga oyawukanyeko ku balala kuba basinga bagamba nti nno omuwalabu olina mugamba nti nno ddayo okusobola okubeera seefu, lwaki gwe ate olaga nti wadde wabagambye nti oddayo era kituufu ogenda kituukiriza? Kati ebbanga lyemaze nabo tebampisiza bubi tebangambuwaliddeeko naye ate nnoonyoonye ebintu bingi nnyo. Oyo noonye mu kiyumba ekyo? Ate nga n'esente bagamba ozinsala naye nga tebansala. Biki byewayonoonako kuwaawo gy'ogamba nti mutuufu kino kyo kyali kisanye bansale kukasente? Tekayibansale buli omuntu akola loosi kuba neebo bennyini babikola. Naye asanya amakopo kwegambanga buli lwenkata ku buli lunaku ndowoozanga njasa amakopo gabeera abiri magiraasi. Oyasiza ekikopo n'amagiraasi teri luyi teri kulabisa butaala? Nga bangamba nti ebintu bikwata empola kati oli omukazi yali muzadde naye. Muzadde mulimu abantu nga bamanyi omuntu naye oyo omukazi namwagala. Kati mugina emyezi ebiri gy'ogenda omala nga toliyo agenda kukola atya? Agenda gira atitinkanya mpola mpola? Ennyumba si nnene. Bisenge nga bimeka? Biwere bibiri. Mulimu diro bbiri n'effumbiro. Iye ne mwasula n'ebawalabu. Kuba nze mwasula sirongoosa nnyo. N'ebawalabu basula sirongoosa. Munongoosa musalumu. Ate kati lwaki tolongoosa mu kisenge kya mukama wo? Anti yerongoosa. Ebyo tebiri eno bannayuganda naga gundi omukozi tatuuka mu kisenge kyange. Naye ogyebi? Abaana balongoosa naye ono wange nze situukayo. Oba ina engeri gye yali akwekengeramu? Nedda kuva dda. Kati n'emmere nayo yeefumbira? Era yatufumbira era wabanga atambudde omusajja yafumba. Omusajja okufumba emmere? Kati gwe ki ekyakulemesa okubifumba? Lwaki tebakukkiriza ofumbe? Nange simanyi ate era banyamba kuba naye saagala kufumba. Basinga kwefumbira ki bwe baabalya? Era mmere y'omuceere gwe guliyo. Ate nva tewaliyo kukwawo ku kinyeebwa? Waliyo enkoko n'ebinyamanyama ebyo ebyanema okulya. Kati omusajja naye omusaawa mu kiyungu ng'akajjadde ali mu kufumba? Era abeerako ng'afumba, abeeramu kaafumba, naye ate wabeeramu ng'afumba, abeera mukambwe. Nga buli kimu aba ayagala omuweereze oba? Atuma nnyo nga mukyala we taliiwo, naye ate mukyala we wabeerawo tatuma. Kati atya mukyala ekimuleetera obuto? Kati nagenda nga kongo lya kusimba
Katika kati sata, mwuringa wachama gizo kula msori. Yes, sir. Mwala uono. Yes, sir. Chicho mwenye miliza mbutufe banga ya maze kucheyo. Kucheyo, kubanga, omulimo nze kwenkola, ndimu kubi wa matafuali, na kukuba sigiri. Soche mwenye miliza mbutufe banga ya maze kucheyo, na henga kucheyo kusome sabane. Abade ya ntikula kochi, omugugu. Eobo liyao, basi ndika akasente, nagama mama wendi ya adira akasente kwe kati, kaweta ata. Akasigade kateke kwa kaonti. Kwa gamba ichu chichi, singo mkulu cho mwenye milizamu. Katika akati, haula, nga tumaliliza. Oyogende kucheyo echo kubili. Tata agambi ya kwenye milizamu nyo, kukwele laba anavo, nebiyo badengo okola. Kati echeyo chineno, echo kubili. Luna kuchi, mutufu family yu wade ogamenti ya linu unji watuke chisera nora vila dara mutufu aa waluche wakoze chitali chitufu tewali luba debu lichimunga chili faini wakubana nyize mu tebamba adekubilabo hey ngoko mao mkula bene simu mpia ya simu ya ngenze ya jugula wakamba baku simu di nabaga munange utulabie kuni. Wafade mune ndoza tu inzo obutadayo. Atenga nase inyi nze. Okay. Elanguli nabade siwa kuda yesu wa nse inyi. Kama tiba kuwade kubira uwa munanga kasende katunu mune wakao. Elaba avu na eva aliba nsubu za nenga mba ngeli jebatwa jebaziza ya abana. Baliba nsubu za na ete waina chewa mpate. Okay. Na ye tusoketwe baze katonda nti obulamu webuli ali na akasinde bade bakusasula baba de basasula mwana muzidaja kati gwe kucheye echo chicho singo ochenye muliza mtoga mbutufu chinene naliza muchaja nchenye muliza mruwa kuba nzimbi demu ko bazadde bange wadete na bakugwa. Okay. Ate ne nsomesa abaganda bange oli agenda kusambusa musimu ya wano. Okay. Era nefuna mukoloti. Gwe ngo muchale. Koloti yuyu. Eri mu town eri je tuyise. Koloti kugamba ojagalamu nawe maka uba. Ntagalamu maka. Ngenda teka mu muziku. Nebyo myaka ebiri jogenda jowasaini nze binaba biwedde. Binaba tebisobola kugwa naye. Nsobola okweyongezayo nga sikomyewe. Banange, awula, awula obufumbo olumungo obutaddewa. Obufumbo, anjagala balina ogumiikiriza. Myaka ena, gino ebiri giweddeko. Okuoneka ebiri kale najo tugumiikiriza. Ate mago tatu ekiwagira teweyongera weke emirala. Olw'ensonga nti mulaba bulabi ne musanji wange oyo naye teriiyo muntu mu bulambulukufu ajja nga nti awawaayi taata njagala kunzala mu maka gano kukuma balade mwana munnaanyi so katimba mmanyi nti awo talina so bw'aba agenze kukola mba nkola ki mugamba nti genda okole katika kati awo. Nena wengu kandiriza nyala za de. Wadobala gayo mvubuko. Oba tata mumanyi. Mwina yugo mumanyi na henga. Mbisha alimungu kutweyo. Taliyo. Agenda kuja. Karatake na kuja ngoda yo. Hey. Kwa gamba. Omuleto omulagentu yuno. Omulekawo weye mamaza. Era muna kuzula agenda kuja. Bana. Mupia maso gabu. Teba mumanyi. Banangi watu yo waveno ngo muina tata ngata mumanyi baga mu mwana omuwala asira na nyina obane eno olugero gero lyo basagala nyo balaga wali wagala abo bugumikiriza bo bwaba rede akole kati omwami oyo amazo okujja kugena mulekera ni maziga mbutufu.